nga 18 omwezi gw'ekkumi omwaka 1964 abajulizi ba Uganda 22 balangirirwa mu lubu lw'abatuukirivu era nga kino kyakolebwa omutukuvu Papa Paulo ow'omukaaga. Kati emyaka wayise 6 bukya kyafaayo kino kibaawo era okukijjukira wabadde omumyuka ey'enjawulo eyayindidde ku basirika y'omutukuvu Petero e Vatican ng'eno yeetabiddwako abakulu ab'enjawulo okuva wano mu ggwanga abaakulembeddwa amyuka Sipiika wa Palamenti Thomas Tayebwa ng'ono yeyakiikiridde omukulembeze w'eggwanga. Misa yakulembeddwa Kalidinali Peter Turkson. The African Church, from the death of Charles Lwanga and his companions, would make an experience of having to bear witness to the gospel and to Christ to the point of shedding their blood. Kalidinali Turkson yasabye n'abavubuka b'omulembe guno okuyigira ku bajulizi bano okwongera okunyweza okukkiriza kwabwe mu Christo. There is no other path for the growth and the spread of the Christian faith but the path of persecution and the path of witnessing to one's faith to the point of death. Okuyimba ennyimba ezitendereza omutonzi nga ziwerekerwako amazina g'ekinnansi byetisse emmisa eno. Obubaka bwe yatisse amyuka Sipiika Thomas Tayebwa omukulembeze w'eggwanga yalaze essanyu olw'engeri eddiini gy'etadde Uganda ku mmaapu y'ensi yonna. I always testify that the Christian religion added value to our efforts to understand God and the fear of God.